Owulira otadde ng'oyingidde oli ku mbaga naye ng'oweebase. Haleluya. Ogamba naye nze atudde wano, nze atudde wano, nze kati gwe bayisa mu lukuubo nga tobitegeera. Praise the Lord. It will happen. Era Katonda atwale ekiki? Ekitiibwa kye. Yesu yeebazibwe. Come on. The Bible says that Manoah watched. Togenda kufa nga tonaba kulaba bulungi bwa Katonda. Haleluya. Togenda kufa. Kakitegeeza nti ebibyo bwe biba tesigambye nti nno mwaba ebyamu naye naffe natutandikako buki. Haleluya. Natutandikako buki. Sinaba kubiraba. Nze sinaba kulaba kintu ekireetera omulabe wange akaabe ku maziga. Njagala Katonda abakolera ebintu abalabe baamwe buli lw'anaayimirira bw'ati akaabe bukaaba osange omuntu ng'ayimiridde bw'aneeka maziga gake. Haleluya. Nga yeewuunya Katonda yakitandisa atya, nga yeewuunya Katonda yasazeewo atya, ye yayiseewa okukikutuusaako. Ebyo bye nsaba Redeemed Church tubituukeko.